Omuntu yetaga kutegeera lwaleero mukama wange director mirimu kyeje egiriwo kati nti bw'oba otutteko mawanga g'abazungu oba mu Bulaaya lwakiri nsobola okuba nga ngikola mulimu n'abamu nga ye olwedde omulimu gwa gwina ayagala kulaba butya bw'ava kuno atuuke mu nsi z'abazungu atabukalireyo kakati ekisookera ddala bwebale okumbuuliza ddala ekibuuzo ekyo abantu baffe tebamanyi systems ez'omu Bulaaya nga bwe zitambula systems ez'omu Bulaaya omuntu waliyo emirimu nga tegyetaagisa buyigirize bagiyita General labor. Nga nowa senior four nga avudde wano kasitaba nga asobola okuwuliriza okwogera oluzungu okukola communication nga asobola okugibeeramu naye nga olina okusooka okufuna permit therefore kati ffe omulimu gwaffe omukulu wano kwe kutegekera abantu paperwork okubasobozesa okulaba nga bafuna permits ne visas zibatwala mu mawanga ago okugeza kati oli bw'aba ayagala okukolera e Sweden tusobola okumunoonyeza visa emutwala then ne tumunoonyeza the same time permit then omulala bw'aba ayagala okugenda e Finland okukolerayo tusobola omukolera permit n'okumunoonyeza visa emutwalayo Norway kyekimu Serbia kyekimu UK emabega kaawo era tubadde tunoonya abasoma obusawo nga waliwo kye bayita healthcare work visa eyo specifically nga y'abasawo naye nga tebagenda kuba mpiso bagenda kukolagana n'abasawo eri okulaba nga balabirira abakadde okubawa ebyokulya okubambaza okukola ki kati ekyo kibaddewo era kikyaliwo therefore emirimu gyegiri mu Bulaaya mu bazungu gyegiri naye obusobozi obukujja wano e Kampala oba obukujja mu Gulf okulaba ng'ogendayo abantu baffe bwe batayina n'olwekyo ffe twajja okulaba nga tubridginga gaapu eyo okulaba oli bw'aba ayagala okugendayo kikyateekeddwa okuba nakyo n'olwekyo abantu baffe tubakubiriza bw'oba oyagala okugenda katugeze oyagala genda Sweden oyagala genda kukolerako mu UK oyagala kukolera mu Norway Finland, Serbia, oba Canada, wona obo sonze, South Korea, tutuukirire feba kafuru, abamanyi systems nga bwe zitambula, paperwork nga bwe atambula, empapula ki ezeetaagisa, osaanidde kola otya, n'abantu abayitidde mikono gyaffe basobola okutuwaako obujulizi, kyekyo Bwana Kalule, ye ensonga esookera ddala. Then ensonga eyookubiri, kubanga ogenda mu bazungu, sinti ogendera ku work permit yoka oba ku visa yoka mulimu programs nyingi oba invitation zoka tuinawo ne tour packages kubanga so far twakategeka tour packages ziri nga za mirundi esatu naye nga buli abantu abagendera mu tour packages zaffe tebakomawo abagenda tebakomawo naye nga ekituufu mu tour packages mutwala omuntu alambula akole biki akomewo naye abamu tebaddira ddala kubanga zo nyangu tufuniramu nnyo visas kati okugeza ennaku zino waliwo registration egenda mu maaso waliwo tuwa package ya Easter ye Canada ne Netherland era tuli mukola registration bwe butawo buno bw'olaba zino passports z'olaba zino Netherlands Canada era registration egenda mu maaso abaana ayagala okugenda e Canada mu Easter ogenda okukola tour package n'okusigalayo naye nga eprogramu weeri era tuli mu kuwandiisa eno y'omugwokubiri twagikulozinga ey'e Canada naye kati ttiimu yaffe endala eri Isirayiri waliwo abageza Isirayiri gyebali tebannabakomawo kati ezo programu zonna weeziri wano tuziina era zonna zikusobozesa okuyingira mu Bulaaya mu bazungu kati kiri eri ggwe n'ogandize bannange bwe n'abantu seeri sijja kukomawo bwe mba ntuseeri bannaye munyambe munsabye nfune work permit ekyo nakyo tukisobola oba oli nga gyali katugeze ali mu Europe oba ali mu Schengen oba oli mu America naye nga oli staff kuba bangi nnyo bankubira nga bali staff then nembako nekitinga bafuna ebyokukola oba ne babayambako okufuna epawa obemirimu work permits oweyo gyabaali munsi gyabaali n'olwekyo nkubiriza bannayuganda nti mutunoonyeeko n'ebbanga lino lye tubaddewo ababadde batambula naffe basobola okutuwaako obujulizi tunoonyeeko tujja bakolera era kyoba olaba nti wano mu ofisi
ndozulabo obuto we value our clients nsabansi tukeko ko mulage okalaba we value our clients we display professionalism we serve with integrity okay so we are professional we are graduates I lead a team of professionals in a technical team sikola bwomu bakwanti nze mvayo nenga mabega wange nina timu ya amani okay because mafikane waluo mafikane tours and travel agency ni wabirao mafikane property management and real estate kati mu real estate walio ba architectures tuinayo ba surveyors tuinayo abantu timu ya amani nolwecho nkubiliza abana Uganda inti tugaba free tour consultancy ya bwere katugezo lya yagala genda mu America ali mu kuweteka teka nga tunaba kusitula okuba kusiba migugunjo ogende ku kisaawe entebe waliwo tips zoteekeddwa okumanya kati lwaki totukubirako oba jangu otukyalire ku office essimu zaffe hajinza osobola okunfuna ku number one essimu esooka plus 256 290 20 35 kweri ku WhatsApp nosobola n'okunkubira omutereevu aje tusooka tugiddemu ko eri plus 256 290 20 35 eyo osobola okunfuna omutereevu ne wabeerawo 0705 83 40 77 eyo nayo kweri ku WhatsApp kanjiddemu eri 0705 83 40 77 ne wabeerawo n'endala ye MTN 0775 87 6203 ezo enamba zonna kweziri ku WhatsApp era osobola okunfuna nze haji n'ombuuza nekuwa tips bisaawo eki by'oteekeddwa okuyitako oba onookola otya bino ebibuuzo by'osuubira okubuuza oyina puroguraamu ki mpapula ki ze weetegese nazo obatambula bwoti we can guide you kiwulira tukubuulire oleme kukolera nsobi mu kkubo ate bakomyewo then ekirala kwekwebaza buno obubaka bwa kwebaza okuva mu masikane tuyina ettu oba onoolikola otya tujja ddikwasa ojja fomuletingayo ebibuuzo banaabiddamu obawe packages tuyina bye tugenda okukwasa eri abawuliriza abo abakugoberera kuba naliko e South Africa eyo ne Netherlands nga bwanakalule Kals TV bagigoberera nyo abantu batugoberera haki nyo nali eyo mwezi e South Africa naliyo ku gw'omwenda nene Netherlands naliyo era mu gw'omwenda nga gutandika olwo abantu nali tuteyo okay. tuwa package eyo naye ssebo nga Kals TV abavubuka bagigoberera mpulira haki bagigoberera owudde n'olwekyo olina tiimu yo olina audience yo ogenda juwa ku birabo nenga bivudde wano ku mafikane tours and travel agency then ekyokuna ze scholarships tukubiriza abanna Uganda mwe nanje muli oba mu nsi yonna ng'olina muganda waali wano ng'amaze sini ey'omukaaga oba alina certificate ng'ayagala okweyongerayo naye nga yakola bulungi tumanyi scholarships we ziri mu universities both state universities mu America omwo mu Canada ne private institutions colleges mu Canada ne mu America Singapore mu Buyindi South Africa tusobola okubanoonyeza scholarships ezo n'olwekyo abantu mwenna mutunoonyeeko tujja bakwasaganya tulabe nga tubakolera ekyo kyemwagala tweyanziza dibu tweyanze tweyanza nyo haji yes, sir.